Yes. Bano nga bivamu kwa kama bafa wame kinze shuwa program wene kutuka ko. Yeah. Mubujuvu wayo, mubulunji wayo. Mm. Skype nziba kutuwale buwelu kuchibanja mpola. Mm. Aba Skype nziba kugamba. Mm. Wabada ya galo kugende buwelu nge mitubichaganyo. Wagala kugenda muusiza haba zungu wezo na Dala Europe. Zita wanyanyi haba. Mgena smanyangu de interview. Ochitege de. Ateguni angeteze. Ochitege de chintu echo. So making a sure wagende wali kwa Runa Towers. Kuntinda level 3. Mm. O making a sure anti ebintu byo bitambula bulunji ngabu wabadovi subi. Dokubanga bitambula. Yeah. Abo ba Skype nzibo katogenda kutisanga walala. Kali, kakati, waluwa butambi utambula on social media, tuongero kubiza bana Uganda banaye, mweko meko, mwere safe. Bune waba bibwe butandi susu, kati banaye, chisuse. Aiso, akatambi omwana na kuba mune tafari. Nengo, sente mekazo ululunka nirezo. Gamba ulusa atuwa lensawo yonga temuli chiri muna kutangana uva mkasa zoman. Waluwa kabuka obukuba teke zi. Atati ni mwabu obwana webabu kwa atayo kamuba kasibe bula mwabu wako buona. Lwansonga banne bajayigira ko kinumanyo man bakwata ababine babasumulula. Yes. Nga yakubyo omuntu kati nkesi tegeza wafuna chance to omuntu oyabagenda muta. Buterev. And now it comes back to our artists and industry at large. You have a role to play, I tell you. Duli wali wano nokonde minge gali zineza alien ani. Fiki Gaza. No jaku chifo cho omuntu abana banone babane bakuba abantu. That is really bad. It's and the more we embrace you guys, it means we are embracing these hooligans in society. I know. So mutaniko koma kubana abantu muba training. Ochitegela, let them be proud that they are part of your brand. No mubi abereyo nagamba ati nenda mwene gali mbulira. Niwe baba abantu fetulozo muyimbi atambula na ababi. Ochitegela. Ne alien oba Fiki Gaza. Abana babje aje mu kampu yo ajenga ze kuba aveyo ngamanyokanika obochitegera ajenga kamali nbanga bano tuba tukubanze kubo badia omutuzo mugame nedda tugenda kula kabadia ugenda kula bot, you know that kind of thing, right. You change their lives. Now this is there's something that happened over the weekend. Walwe yakubye munaka badia bakubye omuvubuke emigo ewa alien yao. Omuvubuka ono munnamasaka ya bookinga alien skin na yebo yagenze okusaba alien skin drop the next day. Abana ne bamukuba ne bamjako ne sente zabadaze nazo kuba munnamasaka abadamanyu anajja itireke wanta asubule ne batwala sente ne bilabye abadde nabyo kati kya mukubiza asosenga takitegira paka mbwe yategedde. Nti waliwo omuvubuke yategedde nti yalese agenda tegeka alien mu kifo kati najja bookinga naye alien mu kifo kyekimu kati nabakwata naye sente ze kati mukubaako gwe basuuza nti atukolera ono ndoze yabadde engeri y'okumujja bwe batusembwe ekyamukubiza exactly ekyamukubiza nti bamutaddeko embeera nti no yayogerera bubi yagenze bwe yaze masaka alina bye yakozera ivu nayogerera bubi alien kati kitagatta wembanga kutegese alien ngenda kuja msente. Why would I do live ekogerero obobi? So italaze nti it was just a deliberate move okumujja ko sente zero butambye obukwe buli ku social media. Wechiba kitufu chivinyo by the way chibi daladala era tusubira it is hurting. Eleve mwaka upon it nchimanyi alien na ebintu bino otuba tubiyogira ababira ababija mutu okako muze mu byokuba abantu na dala so when someone is innocent kaso ka kudde history biberenga bitufu ne alien tumunonyeko kuba no rusa abana boba boge. If it's true, it's not right. Mwenda, nebangamba ngabiri mwenda teruli. Unako uliwo libagenda okusobola okumpa ngabiri mubiri. Beruliwo oluli free. Nembagamba it's okay tewali buzibu. Era n'omukulu w'ekifo nali nateesa naye ng'olunaku namugamba lwabiri mwenda. Nemukubira essimu nemugamba muzeeyi wa lugembe bikyuseemu omuyimbi gwe mbadde nakwatagana naye angambe olunaku lwabiri mubiri lwagenda okusobola okukozesa okubaawo. Nangamba itsoke tewali buzibu. Nenkwata sente olunaku lutwali tuteesezza okusisinkana ne management ya Alien Skin. Nentuukayo ku Fangoni Forest. Twali tuteesezza miliyoni 8 nga zingendo muwa okunkolera ku show yange. Nentuukayo ku Fangoni nensangawo manager we kubanga gwe nali njogereziganya naye. Netutuuka munda awo. Nze nenkwata sente miliyoni ezi 3 nenzibakwasa ne bankolera receipt. Nibajimpa. Nenkwate kubo ni mngenda. Katika obuzibu obufuna wane Fangoni Forest. Obuzibu wembufunira. Nene mbasaba drop video. Omuyimbi nga yo garanti nze, mkonfami nze bichi, nenda kubao. Nibangambo omuyimbi tali okay. Na ye encha, ku Saturday, nenda kuata video yo, tujikusindikire, ekutukeko.
kasita receipt tujikuwade iraganti osasude sente drop tugenda jikuterako ku Saturday nsha ngamba isoketi wali buzimu kati ngankwata kubo ngangenda Masaka kati ku Saturday ngansiba mba kubile simu ngisimu tebajikwata ngamba kubile simu ngatebajikwata ngamba kubile simu ngatebajikwata jukira ninokola akalango akalanga akwambanyi nokuteka amalobo zigo muyimbi ngankwata kubo ngankoma okusande kuba Saturday onana bakubile simu ngatebazikwata nemba tukako kusande Sande we natuse wawo kufango nensanga omuvubuka omuvubuka ngali awo ku gate nambuza kisi nemuga mbadde na booking je nakola wano naye drop je nabadde nze tebasobodde ji pato budde buba bunkutte kwe kusala wo netu kire bajimpe nze ngende ngole byange biddako ngomuvubuka ngamba tebaliwo namugamba bani tiri kitaliwo nabamu abanyizo bikola ko tebaliwo naye kwa mawe sawa 10 kati mba nsimbule ebigere ngenda ngomuvubuka ngamba Oina mko kusente, oyabera okugete era ye group yemwe yali emiskin. Ngangamba ina mkusente ambuza sente zaachi. Ngangamba go ina mkusente nina chengendo kugamba echenjawo. Kati ngabanga ina chipye kya manchi agenda okungamba. Ngangamba ye mfachi kankwate mitwale ebiri njimu. Ngankwate mitwale ebiri nganjimu nganzigulira. Ngaba nga olwagudde one nyingira nintula ku ntebe zaabwe awo. Kati nga ndowooza nti bakyalina bye bamaliriza eri bali mukunkolako. Bagenda kujja bankoleko bampe video ngende ngantula ngango myikiriza mba nkyatuddaawo nendo kulaba abavubuka bajja batandika okuwera mpola mpola nga bakungana kati waliwo akakavuuka oyo muvuuka bamutoba Ibula nga yakulembedde naye nga balala bonna banneetoolodde bati Ibula ng'akutte ekitiiyo Imbu nina video emu gye nakola Imbu ng'eyogera negativity ku muyimbi waabwe nga baatandika okunkuba nga bankuba nga bantemesa ebitiiyo kuno Ibula ngakwata ebitiiyo ng'abinkuba bino byonna byonna ndowooza obiraba muno munna bankubye ne bakuba mbasa balaga mubiri nga bankuba nze nanzina nga banzija waawe mutera okulaba akayembe nga bantwala emmanju awatali awo kayembe nga banjiira amazzi nga bankuba baba kyankuba Alien Skin najja nafubutuka mulyango gwe emmanju Alien Skin yennyini natandika okuŋŋamba Wesebo, ufachi, nga mugamba atechichi, ne mugamba wembani na video jinakola, ngurusi tokirizi ganyana, yobanga ene mpisa jie kuisa munga sinu onje. Asisti wandi mpabi, dinechino, sicho webodo ino kukola, nga banku bienze naze nanzi mbi, nga bafubu kabe unaba neto lode, nga webankuwa, alieni skini na najaye simu, nga bafubu kabe wamazo ufunkuwa, ebi ungabidi off camera, webaba kuwa, nga baku tulugunya, tebakuteka mu camera, elati batika kwa live. Bwebaba nga bali mukutulugunya ebyo byonna bye bakola after babikola beerungi nga balina ekifaananyi kye basiiga ne baba bamaze dda okutulugunya nga bakozeeko dda efujjo nga bakukubyekubye dda kati Alien Skin olwamaze najjayo essimu ye nanteeka live ku ssimu ye ezo zonna video ze mulaba zitambula ebyo byonna babitaddewo nga bamaze kuntulugunya ebyo video zikwata nga bamaze kuntulugunya kati nga bateekawo video mbu nga beeyogeza nga beefula beeyogeza obulungi era Alien video ezimu mujja ziraba ku TikTok abaana bazipostinga zitambula nga Alien alinga agamba mbu nze nkusonyiye biki agenda naye kati nali namuwa sente zange miliyoni 3 nebagamba bazinzirize nebagamba sente tetuzigenda zikuddiza sente tetugenda zikuwa nga bangamba nti sente ezo ze ziringa ezisasula kiri nti kati mpeddeyo mbasi kyabanje n'ensawo eno yali erimu sente zange bwe baali banyola nga bantwala eyo emmanju ensawo ne bagintwalako n'essimu zange byonna ne babisooka ne babimpambako ne bakwata sente zange zonna ezaalimu ezisinga obungi ne bazitwala kati eyo vidiyo alina Alien vidiyo gye yakwata kati nga bagamba tumuddize ebintu bye byonna tubimuddiza ndowooza mubiraba ne sente ze banziriza eziri mu kamera eziraga nga tebanzikiriza zibala wabulanga bangamba bugambi teka mkasawo otambula ogende fetu kusonyiye era waliwo ne kavidiyo akalaganga bagamba mbu amazenda amwane boda namulinyisa ne boda nagenda naye nga bakyogera bwogezi mu kamera kubanze yetutte mmanyi wobuli kyenkola mba nkitegeera mbu amufunidde ne boda naye nga ne vidiyo yennyini gye balagamba amfunidde boda teraga nti yuno ali mukunfunira boda so kati yeye ensonga era nengenda ne ku poliisi kuba nadde sente taina teyangambye nti agenda zinziriza yangambye sibanja bilioni ezi 3 yangambye sibanja era olwavuddawo kuba nabadde mpisiddwa bubi nnyo nga nze nanzimbye muno munnuma natuukidde wa musawo nengenda ku ddwaliro
nivanzi janjaba, nengena ne polisi ye katwe, nizigula wa musango. Ida ne reference nji ina wana. Beko musango ku polisi ye katwe. Kubera, binaba denva honga bagamba, ne uwa baguru. Tewali wosobola kuwangulira. Ne wogenda wa tewali wosobola kuwangulira. Nga weba ngamba, ntira byonna byonna mba neri mba. Mbuja tewali weba sola mua vila. Nze nengenda ku polisi ye katwe ne nzigula omusango era ne bampa ne reference. Wabuli kimu kyonna kye nabadde nkola nabadde nkirina. Ne receipt ye nnyini nnyini eraga ssente ze nalina musasulako era nga nayo njirina. Nga soogera byanjwanje. Nga ne receipt ye nnyini era njirina. Gye baali bankolera ne ssente ze nabawaako. Ne ssente zange ze baatutte kuba mu kasawo ssente bagenda okunziriza akasawo. Nga ssente bazitoddeko. Nga ssente zali milioni nyane ekitundu. Mukasawo mwabadde mulimu emitwalo 95. Kitegeeza milioni 3,555. Nga bazitutte. Nga teziriimu. Neera bwe babadde bazinziriza. Era ne ka video mujja kalaba. Nga bangamba teekamu ssente z'ogende. Nga tebanzikiriza zibala kuba nze nabadde manyi omuwendo gwazo. Ne nkwata ssente ezo. Okwetaaga okuva eri Alien Skin. Nze kye nsinga okwetaaga. Okukola naye byagaanye era sikyayagala. Saagala kola naye. Saagalirako ddala. Kyensinga okwetaaga ampe ssente zange. Kyensinga okwetaaga. Sina kye mwagaza sikyagala kukola naye era sigenda kukola naye. Saagala. Singa agaana okuwa ssente zino. Anti nagguddewo omusango nze nagenze mateeka. Kubanga mateeka ge galamula. Naye era amateeka nabadde nga gendamu. Ebigambo bye nabadde nvaawo nga mperekereza. Nga balaga nti tewaliiwo kye bayinza bakola. Ne bwe ngenda ne mpaaba tewali kye bayinza bakola.